Kamugombola ya mtuba msambu bamu nanika. Bayo yose kubulio mtandeli mtu sabutelevu mulubirire ure bamu nanika. Bano bali mikubo sakono kusawo mudo gubade gumeze wakati wolu gudoluno nekubali. Achikiridio mwami wakabaka atuale gombolo leno. Derek Lukwago omukubiriza wolu chikoro. Asimi abenyigide mu nteekateeka eno. Lukiiko lwaffenga eggombolola twakiteekateeka ne tukinnyonnyola ne bannaffe ne mu ngeri y'enjawulo nebaza abantu be tulina wano okulaba nga bwe bawulidde amawulire gano mu budde obutono bazze. Omubaka omulondo wa Bamunanika Robert Ssekitoleko nga yakulembeddemu enteekateeka eno agamba nti kibadde kibakakatako okulongoosa ekkubo mu nkola eya Bulungibwansi bw'atyo n'asaba abatuuze okufaayo ku kkubo lino. Baffe yasiima n'ali tutandikira. So ate gubadde mulimu mu byokulaba nga lituzikako ate nga ffe tulikozesa. Nsanyuse nnyo era kikakasa bulungi waliwo omulimu ogukoleddwa abatuuze. Abamu ku batuuze abeetabye mu Bulungibwansi ono batutegeezezza nti kino bakikoze kubanga bwe bumu ku buvunaanyizibwa bwabwe. Kubanze okujja wano nsinzidde ku ebyo bakadde bange bye baalinga bakola. Era y'ensonga lwaki ndi wano mu Bulungibwansi. Nkubiriza ne bavubuka bannange. Bonna tubenga tukwasiza wamu mukola Bulungibwansi kubanga nazi kuno twakulanga tukola Bulungibwansi mpaka kati tulina kubanga tukola ki ate ne Ssabasajja kyatukubiriza. Kakati sentebe wa LC.